Kwezi Robinson, uina mauri yukunde tidi. Inina mauri yukunde tidi. Unde semisini. Agaka guwao, esawa zino. Omutemu agambi wakubwa anti ya kule mbela mu okuta inginia Daniel Bosa. Yali omukulu w'ekika ky'endiga. Omutemu ono nga ye tabula luja Bosa. Akwatiddwa. Bamukutte batya. Poliisi emukukunudde mu bitundu ebyebusiika. Wano. Sawa zibadde ziwera sawa nga munaano gw'emisana leero. Poliisi neyungula abanene abampi okugenda okumunoonya. Oluvannyuma lw'okutemezebwako abantu ne bajja ne bamukwata. Era ali ku kitebe kya poliisi wano ekinoonyereza ku buzibu emisango obw'amaanyi Kololo. Waali mukutandika okunyizibwa 4-5. Omukulu ono omusango yaguzza gye era bamaze ebbanga kinga omwa yattibwa ennaku z'omwezi ali 26 omwezi ogwokubiri omwaka guno. Lwali lunaku lwa Sande ng'ava mu bitundu eyo eby'emikono ku mikolo egy'abazzukulu. Abazzukulu baali bamuyita ogenda okwetaba ku mikolo so gye yali ava abaseddekezi ne bamusanga wano erungujja wano nga natira okutuuka ewaka ewuwe. Poliisi abazzukulu abaali ku pikipiki ne bamukuba amasasi. Kati bwe bamukuba amasasi waaliwo omwami yali ku pikipiki yakola kyonna ekisoboka ng'abazzukulu badduka n'abakiika pikipiki ne batomera ku pikipiki ye. Omwami oyo yeewangulira ebinene ya meeting a President Museveni. Aha, ne bagwa ojjukira bulungi nnyo bwe baagwa omu pikipiki n'emwebakira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya nze Haji Mukiibi, omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya, abali emangalibu ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana, buli ky'okwatako emikono tekikola, nja kukuyamba era nja kukukolera buli ky'oyagala. Mujje mbasomere edduwa, kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi, nina ettogero. Ompa amannya go ne ngawandiika ne ngasuula mu ttogero ne nkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752 71 08 83. Tewali kigaana kyonna nga Allah ye mbeezi waffe. Okubadduka n'abakiika pikipiki ne batomera ku pikipiki ye. Omwami oyo yeewangulira ebinene ya meeting a President Museveni. Aha, ne bagwa ojjukira bulungi nnyo bwe baagwa omu pikipiki n'emwebakira. Kakati ate omulala n'agezaako okwagala okudduka. Oyo yakwatira ddala emmanduso yagezaako okwagala okudduka. Bwe yayingira eri awali bwe yaddukira mu lukuubo yasangayo galagi. Kakati bw'alaba galagi n'amanya nti bagenda kumukwata n'akomawo. Bw'akomawo yasanga abantu bamaze okwesetinga ne bamukwata. Kakati bamukwata ne bamukuba emiggo naye oli yali avuga pikipiki gwe yagwira ye bamukuba ne bamuttirawo. Yes, poliisi yagenda mu maaso kati n'okunoonyereza. Era bakati n'okutuuka okusalawo okufefetta tabula lujja mu bizinga by'e Kalangala kyaddirira poliisi okumulinnya akagere nga yeeyambisa ebyuma ebikesi naddala ebirondola amasimu ne biraga entambula ze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okutuuka lwe yababulirako mu bizinga awatali netiwaaka ya simu. Okitegedde? Kakati eyo gye yavudde najja mpolampola ng'asotya agenda mu busamize. Jjukira poliisi yakava ewake wuwe gye basanze obuwanga nga buli mu keesi. Obuwanga obwo bwabadde bw'abantu 17. Omukulu abadde mutemu yeye. Abadde mutemu nga mulimu obw'abaana abato obw'abantu abakulu nga babusaanikira mu keesi. Ata mix. Poliisi yabuggyeeyo w'omukulu ono. Kakati tabula lujja Bosa yali kumbira nyina yinginiya Bosa. Nalaba bamutuuzaako ku gundi. Ku bukulu bw'ekika ngeri emenya amateeka. Nga kiva kwanirwa omu omutuufu. Era ensonga zaatuuka ne mu kkooti ya Kisekwa omusango tabula Bosa lujja n'aguwangula kyokka yinginiya Bosa n'ajulira ewa Kabaka. Kakati Mengo n'erungamya nti no yinginiya Bosa asigale ku bwalwomwa. Ng'ensala ya Kabaka bw'erindirwa era we yafiira nga wakayita emyaka 2 ng'ensala ya Kabaka tennaba. Teyalinda nsala ya Kabaka ye n'akola ogugwe era lw'omwa Bosa yatemulwa nakugambye nga February 25 kawungezi lwali lwa Sande ng'enkeera 26 ku makaage wali erungujja mu Rubaga nga kigambibwa nti nno abavubuka Eno Kaserunkuuma yali mu kkomera n'eno wa lujja abaali batambulira ku pikipiki nga balina emmundu emu be bamulondola nno okuva Katosi Mukono. Bajeba mutte
bamulondola kuva katosika ku mukono bantu babinyo kakati ni bamusindirira amasasi mu moto kama yali ne mukyala we Gladys no muyambiwe kakati police ke kuto mufusajjo oyo obujulizi bugenda kuvaayo bulungi batubulirani ne bagenda kutubulira ani ani ateka mu sente kubanga ono yomu kubagambi wokuba nti yateka mu sente kakati seru nkuma era abatuze bamutirawo ate no walujja ne bamubabubi nnyo era ne bamutwala mu ddwaliro emulago ku mpingo kwe yali na namalo kujanjabibwa naona n'oluvannyuma n'atwalibwa mukomera kakati polisi yakwata abantu musanvu yagala omulabi wafujukire bino ebintu kuletera history kuletera history mazo muri searching mangu yakwata abantu musanvu okulina abamu kuba family omukozi mukoti ya kisekwa n'abalanga kigambibwa nti ndio bali mu lukulu okutta abali mu lukulu okutta bakyali bangi bakya gambibwa okuba nti nno baliira era nga bakungu b'emmengo mukaaga ng'ensonda mu polisi zigamba nti nno Tabula Lugya ye yakulira olukwe luno omukulu se yamuwaayo onti uli gubasiba yamuwaayo natwaliko ne gundi ne Dr. Shraf ng'agamba nti singa bonna baafudde kuba yenga akyagamba nti kinza okuzuukwa ne boogera omunene awo niyo munene kibi ky'okumwogera tuba tetutuuse twetaagira ddala tumanyi baani abatta abantu baffe baani abateeka mu ssente n'ebirala ebiringa ono ye alabikirawo nti mutemu yennyini kuba bagenda eri gye yali ewali embuga ye bye basangayo obuwanga 17 nga buli mu kesi kikesi kinene oba yabujjendo luwe alo omuwala abika gundi oyo Tabula abadde mutemu nnyo abadde mutemu era ng'okumukwata kyayambako kakati bambega ba polisi bwe balondola entambula za Tabula okuva mu maka ge mpigi bakizuula nga yeekukuma mu bizinga by'ekalangala akati bwe yava mu maka ge agasangibwa empigi ku lusozi kulumba mu town council y'empigi siano gye basenze awali obutaka bw'ekika ky'endiga bambega bakizuula nti nno yaddukira katosi mu disitulikiti y'emukono mu maka ga kojjaawe amanya tetwagafuna kakati direkita w'ekitongole kya polisi ekiketta Brigadier Jeno Chris Damulire yakakati waali esaawa eno twabadde naye mugundu oli bamuyita magambo eri magambo oli akulira ki oli akulira saidi eyo nakulira ekitongole direkita w'ekitongole kya polisi ekiketta kale we bali kuno kiri kinonyeza ku buzibu bwa misango kino kyekikesi ono yabadde eno yabadde akulirani saidi Yanoonyereza ate kino kikesi kyekikutte kikesi kyekikuse kikulirwa Brigadier General Chris Damulira era yagamba nti n'okunoonyereza kwabwe kulaga nti Tabula bwe yava ewa kojjaawe yalinnya eryato n'ayita ku mazzi n'asibira ewa nnyina omuto ebyo nno nga babifuna nga tebamukwata nga tebannamukwata si byangu tolowooza nti byangu byakukwata gwe nga bw'olowooza nti omuntu omukwata nseenene kati tebamukutte abantu abasinga babadde balowooza nti nno omusango guno baaguvaako tebakyabiriko naye bamukutte finali bamukoze eki ekitongole kya polisi ekiketta kyo tekisirika kisigala kigenda mu maaso n'okuketta kubanga kati ogwo omusango baguteekako ssente nnyingi gwa butemu ate guli mu kkooti guyina okufunira ddala obujulizi obwenkomeredde kakati nnyina oyo yali ku kizinga ekiriraanyeewo awewuwe waliwo amasabo mangi nnyo era Tabula yabali agendangayo nnyo ng'okola ku nsonga z'obwalomwa Brigadier Damulira bw'atyo bwe yategeeza kakati ensondera zaategeeza nti nno bwe yatuuka mu maka ga nnyina baakola emikolo egy'okusamira nga baloga omusango kyokka kyandibanga kyali kikeerezi kubanga poliisi yali yatandise dda omuyigo okumukwata ng'aguloga baali baguloga nga bali mu kusamira baloga naye yali asobola okuguloga ne tukuvaako abalogo baloga emisango ne guno ndowooza gwamulemerera ne lw'omwana ye yali tafu kubanga olaba oli eyasooka omukuba masasi yattirwawe kakati ewa nnyina omuto kiteeberezebwa nti nno wandibanga waali watuuzibwa enkiiko mwe baali bateesereza enteekateeka yonna ya mission ey'okutta lw'omwa enkiiko gye zaatuula kino ekintu kyali kinene famire yonna bagikwate famire yonna anti kati ono agenda kutuyamba kakati eri ensonda zaayongerako nti nno Tabula bwe yava ekkoome eryato lyapangisa okumutwala lyamusuula ku mwalo gwe bumagi oba ebuggala mu kalangala era eno ab'ebyokwerinda basalawo okufeffetta buli kitundu mwayinza okuba nga yeekukumye oba ziri enteekateeka ze yakolako entono zamuyamba
ndoza ezamu yambo kubera nti zikugula ugula kakati wola wola bidango kamati singa tabula yali talina musango che kyali kimuddusa musango yali aguyina kubakati wensalira tabula nti musanga yali aguyina ebizibiti ebyali empiji wana obuwanga atali akati atendo go musango nako kugenda muongero wako bano bani bani yatta abato abakuru yes ngakola mix Ila bo nabagenda ku kumubuza kana na katano yatana police ebadde tevanga yo kubira nti ekolo okunonyereza bwe kuto kuba bantu banji baba se mu mbere ya masasi naye ndozo ono yali yaina ke bibye yali na ke bibye rumo yali na ke bantu asigaza ke abakozo omusango bonna kumpi kati ba weddi ne balo ne bakola chi ne balo nkomani ne balo koma tabula kino cha ajashaf kyali agamba nti senga nono yafa Senga ya fatu wandifunye tabula. Aja shirafu, analysis ya sajisima. Kumbanga tutu wandifunye muntu ye njini, ya vako kufa kwa alu wa umwa. Oba ya atide china dirida. Baba yogera munini ba muogiri. Babanga ya taba antu, yiru achi teba muogira. Sanyu katuramu, bu ya ta chijana ngoma, teba muogira. Yali katikiro mulambo obukama bwatoro tebamwogera bamwogera musangane kubusinga lwaki tuzibikira abantu abatemu akati ya brigade ya jeno damulira yagamba ntino baagala tabula anyonyole emundu yakoze sibo okuta yingini ya bosa ya jijawa kyamwogo tiyali kiti kyamwogo sibo si imirira kongere yali zino zirapidi era mu magazine mwali mwa masasa asatu irage gako waluomo bali basi bamazeko ngabali nga muwogo wansi mmere makati ki wagurumba kakati era era ntino yanyo bali bamweta agera nnyonyole akakwate ka abantu abakwatibwa nagamba ntino no walujja yali mudwalire mulago ye yasike manduso Ona alikati yavaye mpozi mudwali ali mukomera ona ali mukomera yasike manso neno kaseru nkuma eyati wabatuze yali avuga omutemu ye yali ali awo pichipichi gwe yeba kya ye yali avuga ona ali mukomera gwe bakwata ye yakube manso au tuli watu fate ya ronko mono yes takati nebakati eno kaseru nkuma yati wabatuze yali avuga omutemu mire naluwenda omukungu wa koti ya kisekwa ye yali awulizganya obutelevu ne tabula Tabula mpozi yani? Omutemu. Ye mutemu. Mbaba kutoru waliru. Kakati uli ya imangeli na kubesimu. Mbaba ulizganyanga. Kakati programu. Na yali mukomera. Ya yali mukomera ba mkwatila. Uwebari. Kakati natuli nani. Tuwa nekumiri. Era bali na enkola gana. Atabala na nabo bali na akakwate. Oba kuchikache ndiga. Ochitegedi. Emisugo banojiri mchikache ndiga. Kakati ya uli. Baro mulala. Ibalonda lwomu omulala kubanga elita sobola kobeerawo naona ali mirembe aliko iyi ali mirembe kubanga kati abatemu ababadde bakayanira entebe bwebanga bakwatiddwa kino kyatandika de kyokayanira entebe muwanga besimanyi kabaka yalonda yasima tegwe notandika okayanira entebe ate nobiyingiza muno ati yekika imagine just kulya mpombo kunyimbe nabitibwa omanya abaganda twagala nye bitibwa kati lwoma yali afashi yali amutira ki yandirinze ensala ya Ssaabasajja Kabaka Ate kirungi yalopa. Yalopa. Myaka ebiri olaba bantu balopa misango nejimala myaka 10 okunaguma. Nako waika ngumbika nyo. So kakati Brigade ya Jeno Damulira Kulisi Damulira. Tumwebaze. N'abasirikale bonna bakoze kyonna ekisoboka okulaba ng'omukulu ono akwatibwa. Bamusirika wano siwala. Abadde ayina. We bamukwatidde. Era nze kye nsimanyi nti Megatron ne Quiz Media Group ffe tusoose okubreakinga amawulire gano. Agokwatibwa kwa tabula kubanga ingeri jetu ina connection is zinjawulu ati babadde batwagala tugende nabe busika ngabamu kuwata na ye esimu za fuzaganya okuyitamu kati ne bagenda era olukumukomezaawo ne bamutuusa wali kwekutukubira amasimu naffe ne tugenda kipayo payo ne tutuukayo ne tulaba ndoza encha tulete ku bantu abinjawulo encha tugenda kuleta ku bantu abinjawulo bogere ku nsonga eno tulabe daladala obutemu buno nga bususi ate nga bufiira ddala ate nga kawicho kawicho institution iyi kawicho institution iyi bya buli joint bya bufuzi bibire bibire so buzibu ne akati okubanga abantu baffe
batandise okutibwa mu mbeera ng'eyo akantu okakebeddeko nkakebeddeko kubanga ndi mukebera wano message ziveri ku kitebe bampereza message lebangamba nti no akyali wano wabweru bali mukumukunya n'oluvannyuma bagende nti naye bannamawulire bajja kumulaba olunaku olw'enkya kale tugenda sigalanga tubawo information buli kimu kibayo omanyi wano Quest Media Group wamu ne Megatron tubagamba nti for us with break news that's why we gazze tugabawedde tugira bonji nyo tubane information buli information tugenda kubeera nga tujikuwa kwatagana ku nsonga ya luma tewera bera kubeera nti osubscribinga buli kaseera kebeerayo ojja kusubwa amawulire ng'oli eyo temuva yes.